Emiranga n'ebiwoobe bisaanikidde abatuuze b'omu Kisenyi aba Kiganda zone okulinaana kanisa ya Christianity Focus Center ey'omusumba David Kiganda omuliro ogutamanyiddwa kwe guvudde bwe gusaanyizaawo emmaali yaabwe yonna. Abasuubuzi ko n'abatuuze betusanze mu kiyongobero bategeezezza ng'omuliro guno bwe gwatandise mu kiro era nga bwe kafuuse akagenderere okubookera emmaali yaabwe kuba guno si gwe mulundi ogusoose. Wakatwokya emirundi egiwera engeri ng'ena. Tubuuza ani atwokya bino tubivaako. Bambi oba otubanja tugambe tukwesengeza ffe ne tweyiye. Omu ku bazinya moto abazze okuzikiza omuliro guno aliko byannyonnyodde ku ebyo ebyandiba nga biviiriddeko omuliro guno. Tekiniko by'okugamba ebisoboka tulinawo kye tuyite sunflower kisoboka omuliro gusobola okuvaako. N'enteekateeka ya wano tewali kintu na kimu kye banna kiyinza kubayamba ne bwe kaba kaliro nkenkana ng'ekibatuko. Tewali hydrant, tewali extinguishers, tewali buli kimu naye nga tuzze tubawabula enfunda ez'enjawulo okulaba nti tusobola okukwatira awamu. Atwala poliisi y'omu kitundu Afande Okobo ategeezezza nti basanze okusoomoozebwa okw'amaanyi mu kuzikiza omuliro guno olw'okubulwa amazzi. We had to use what we had available in the truck. Now this place has no fire hydrant. You realize that our trucks, even as of now, are not here. They have gone to refill from our fire headquarters. Afande Okoba ategeezezza nti kibabeeyidde kizibu ng'emmotoka ezizikiza omuliro tezirina mazzi nga ne mu kitundu kino tebalina we basobola kujja mazzi nga balina kugenda gakimawala. The problem is lack of a fire hydrant nearby. That's where the problem is. Otherwise, if there was a hydrant here, no vehicle would withdraw to go and refill from where it is refilling right now. Yes. Meya wa Kampala Central Division Salimu Uhuru atuse bukubirire era n'ategeeza nti kyandibanga abantu ab'ettima be bakoze ekikolwa kino n'asaba wabeewo okuteeseganya okusinga okufiiriza abantu emmaali yaabwe. Nvumirira sikuvumirira muntu yenna aze n'ettima n'ayokya abatuuze bange. Nze nsaba ffenna twagala nkulakulana. Guno omuliro si gw'ogusoose, si gw'okubiri, si gw'okusatu. So muntu yenna abadde ayagala ekifo kino yanditudde n'abatuuze okusinga okujja n'ettima n'okuyokya maali yaabwe mashini zaabwe. Uhuru wano wagumiriza abasuubuzi bonna nti wakola ekisoboka okulaba nga ebintu byabwe biddizibwawo nga wano akubidde ssaawa minisita wa Uganda omulanga okuyitako mu kitundu kino okulaba abatuuze embeera gye balimu. Nze n'ettima ife tugenda kukunga abantu baddeyo bwe babadde era nkubidde prime minister ne minister wa disaster bajje bayambe abatuuze baffe ba mu Kisenyi tu. Bo abatuuze mu nnaku ey'ekitalo bakubidde gavumenti omulanga okubayambako okulaba nga emmaali yaabwe eddizibwawo kuba tebalina kye basigazza. Tusaba gavumenti nga yo etuyambe ng'abasuubuzi b'omu Kisenyi okusinziira ku kibaddewo bannanga. Ebintu by'abasuubuzi byonna biweddewo kati saa eno omuntu alina w'agenda tutandiikira. Abantu bawansi tugenda kuddawa. Sente ziweddewo twagala nabbanja atuyambe kubanga ekitutuuseeko buli muntu ali kunyeenya mutwe. Florence Nabale, Nancha Mary, Delta TV, Amasukuru.